Moses Kawubanya ow'emyaka 45 yasalibwako mukyala we Susan Namuganza obusajja ku balaza ewedde e Kamuli wetwogerera agenza kuba ku matu. Ono gwe tusanze mu ddwaliro ekkulu e Kamuli agamba abasawo bakoze ekisoboka okulaba ng'embeera ye egenda edda mu nteeko. Embeera gye ndi mu ttiimu eno kuba abasawo bampeera ebiseera byonka n'eddagala balimpeera mu kiseera. Ekyokubiri tebaliko ndandaba na bukambwe bandaza omukwano ogwaliwo okuva tebakambuusa fakadibiti. Ekiwundu kyene kiraga nga waliwo progress. Agamba wadde afunye okubuulirirwa okuva mu bantu ab'enjawulo naye kennyini yeefubyeko okulaba nga yeebuulirira okusobola okukkiriza embeera gy'alimu neyegeraageranya n'omuntu omulala yenna abagudde kabenje n'asalibwako omukono oba okugulu. Like somebody was able to have a good sight and you lose it, still life continues. Another aspect I've regarded it to a crucial accident or a fat one where you can lose a leg or any other part of the body. So that only is helping people who are carrying the kin of next also to gain courage to stay with me and provide the necessary assistance. Wabula tukitegedde nti ono abasawo e Kamuli bamusindise mu ddwaliro ekkulu e Mulago ayongere okufuna obujjanjabi olw'omugizo gw'abantu ogubadde gwesomba mu ddwaliro lino okumulaba ekimuviirako okwongera okuvaamu omusaayi. Bleeding ebikuddangawo eri slightly wansonga nti bwe mba ndugeera ennyo abantu mba ndikoosa maaso okwogera so bankubiriza okwewala okwogera ennyo. I should have enough rest. Ono asaba abantu n'ebitongole by'abaana okumuyambako ku mwana we w'emyezi 4 omukazi gwe yamulekedde asobole okukula obulungi. Luvannyuma lw'okulekebwa omugugu gw'abaana 5 nga bali ku bulabirizi bwange ng'aleka era tiriyo mu kyo mulimu omwana ow'emyezi 4 so yetaaga obuyambi bw'amaanyi. So ensabira ebitongole byonna byonna n'amarediyozi agenda. Ye mukyala w'omugole agamba tagenda kulekerera bba okutuusa lw'anaatereera basalewo ekyokuzzaako ne yeebaza abantu bonna ababayambye mu mbeera eno. Susan Namuganza eyakekyuddeko bbo obusajja n'okutuusa kati akyaliira ku nsiko.